Baby, you wrote on my mind Zinsulankulota. Would you please be kind and teach me how to be bad at the intentions of the era na wano ne tuwateka ne kumosipoti olwaliro akubye ebirayiro byabwe era bafunye empeta ng'akabonero k'obufumbo basayirize mulamiji regista kati nga licensed minister nyimirira olwaleero mu buyinza obwampeebwa okulangirira nti kati wano mwami na mukyala. Mugende mulabu bulungi bwa Mukama. Musaale Katonda abaweza ery'abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Era Mukama abaweremu n'abalongo. Tekiri mu Setaani. Mukama abasanyuse muzimbe amayumba mugasulemu muzimbe neza abapangisa. Mufune obugagga bw'omu Uganda ne mawanga. Mukama agaziye ensalo zammwe mu linnya lya Yesu. Amina, era mbakwasa ni certificate eno ekkanisa ino njibakwasiza olwaleero